mubale kwekuumira kwemukuto gwa Uganda Lifestyle amannya nze Ssegawa Morishid. Abaliwo akatambi akageze maso n'okubeera nga kasaculating akalaganga omuyimbi David Lutalo oyabadde ku stage munnange n'aneguka n'agwa ekigo. Stage yabadde yegeyege era yabadde ku kivulo ekimusaidiza eyo ekajjansi. Waneenonono wadde yabadde agudde ekigo tekyamulemesezza kuyimbira babagizi be. Yabakubye omuziki atejjukira David Lutalo y'omu ku bayimbi wane Uganda. Bw'aba alinnye ku stage okuyimba bw'aba tannaweza ddakiika 30 oba anatavaako. Ayimba kujula kumalayo nnyimba ze zonna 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 ziyali ayimbe naye nga kiba tekisoboka naye akubira ddala abantu omuziki n'avaawo nga munnange bamutenda. Ayita ku namba eziri awo wansi kujjanjabibwa bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bibiwuka. N'abasajja akusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Ayagala kusalanga obuto, mikono oba mubiri gwonna. Omugejjo obulwadde amwejjanjabe obulwadde obwo. So munnange eddagala lino lya abo ate n'oba bweru w'eggwanga libeera likutuukirako ddala bulungi. Badi Bulaka agamba yejjusa olunaku lwe yasisinkana Medi Sendongo. Agamba nejjusa omusajja oyo. Bansiba emyaka ebiri ye we yagenda mu kkomera yawunyayo buwunya naye mu butuufu ye yandetera ebizibu. Ono oluvannyuma lw'olunaku olw'ejjo Medi okuvaayo n'apositinga n'agamba Badi Bulaka nzija mu kamwako nkulabanga mwannyinaze nkulabanga mukwano gwange wali baddo nneesonyiwa kubanga nze gw'ofuula topiki nkya neggulo. Kati era nono tebirobedde Badi Bulaka kutandikiraawo. Agamba siraba ku musajja alina kisirani nga Medi Sendongo. Ono olwamusisinka na bwedi nalinfunya akasente kange nga ntandise okaspendinga ndyako nywako eno wensinkana bebekulu wengenda kola owalabadaba sepuuya kimuswaga n'abalala naye omuzimu ogwankema n'ensigala ne Medi Sendongo ekyamazima ne kati nkyakijjusa. Nono ono alangidde Medi Sendongo okubeera n'ekisirani nti ogezi kiri wali eri osobola n'ogenda anoosenako mu butuufu ng'olina ky'oyagala okuzikiriza. Agamba nti oyo omusajja yeyankuba ekisirani era n'enzikirira opaka wano wendi n'agwana siraana kati nadda eri Katonda ekyo kyokka kyokka kye nninanga eky'obugagga. Bye bigambo bya Badi Bulaka ng'atenda ekisirani Medi Sendongo ky'alina. Kati Doreen Nasasira ono agamba nti nno ye talina buzibu ku basajja abatali bakomole. Agamba nti abasajja abatali bakomole ababuguma. Kati nno jukira nti bajjo ono agamba nti ye mukazi ono amwegwanyiza era mu kumwegwanyiza mujukira akatambi akafuluma nga bagamba nti bajjo wa Green Mirrors kitegeeza nti si mukomole. Kale ono agamba nti nno musajja tali bakomole babeera babuguma. Tetujja bigenda wala nnyo kubanga si ye layini yaffe naye ako ngasuddeyo busuuzi. Nze Ssegawa Morishid.